Mbezo mruruba chakura senda mjana kutegeza. Tuwaruo enteka teka na mutaika. Nga yeita atone jeno Kiryowa Kiwanuka. Ate mojukiza. Mukuru Kiryowa Kiwanuka. Okujako obutebu zubutambuza maze chilo. Kumiakaja mikuru jolina. Oba kumiakaja jolina kumiaka ejo. Gwezo kuroza. Okutamula no mulangira chikufura mulangira. Nendo sila uli mukopi. Yoseli gwori kesa wazino. Gwori mkukubi leviraka. Musistimu. Eyo kumba no kutaba antu. Yeyata jajawo jori jo Kiwanuka. No mukulembeza byaba denga ali mukuzika jajawo Dr. Paul Kawanga simogeye chogeddeko ti jore jo Kiwanuka. He was an open-minded man who was speaking his mind at that time. But Museven assassinated him. Mukuru Kiryowa Kiwanuka. Kansulenti abayaibo oyinza okubanga mu wasomo liro ya eranga oli atone jenu nenga history walemu okumuyita. Oba bwabanga soma history n'omuyita nenga tosobola kujukira biki byaliwo in terms of political waves. Before you defend Museveni and plan each and everything against Chagwene Robert Santam, let me remind you, it's Museveni himself who assassinated your grandfather, Kiryowa Kiwanuka. Bobi Wine mentioned it during the send-off of Dr. Paul Kawanga Semogere, unless you are blind or you are deaf. Okuja konga tolala, obanga amatuma fu. Kiryowa Kiwanuka jajawo. Museveni yamutira kenyini ngayogera ngazi bindi njogera obalo bachagulanya sibige bya ayogera kati mukuru olwokuba anti wagenda mu European wagenda Switzerland, is it Switzerland obo wagenda mu European country wagenda mu UNM UN assembly bada Uganda bwasanga yo abali radiko ne bayevedinga meeting ya UN jiwali otutobulimba ngogenze kubalimba ebikolero Museveni byakula tebiliyo Never quit exposing. You are more than bitter. Orimo kambwe nyo. What do then you say? Mokore teka teka eyo framing a Bobi Wine nga muita mu judicial system. Uri zembozi. Museveni agenda kozi judicial system. Eri abalamuzi bonna. N'ebitongole byonna ebyokwenda omuli polisi amaje iso eso ne semwaye. Wepo ne kabineti ya Uganda yenyine. Batule batule bazule butia bwe basobola okufuleminga Robert Kyagulanyi Ssentamu ku ngeri butia gyakolaganamu na bino ebigenda maaso ebyokuba barracks n'okuwamba emmundu n'okutaba polisi okwetoola eggwanga lyonna kino bakyagala bakikozese era n'okugatta statement gye wayogerako lumu wali muduwa oba wali muduwa wo wayogerera nti Museveni akozesa abantu bangi nnyo n'abaana abasuula era abambali makumira nga basibe naye ng'ekibasibisa tekiriwo nnyo. N'oyogera ku musajja mukulu Jamiru Mukulu ali mu muze koga eruzire essaawa eyo. Statement gye wakola eri mu ngalo za CMI ISO n'ebitongole by'okwerinda bagirivayizinga ogikwasaganya nti gw'omu abali mu lukwe olw'okusuula gavumenti nga mukozesa amaanyi g'emmundu. Era bagenda kosa statement eyo wakola ng'oli mu dua emu ey'abasiraamu gye wagenda kunoogera ku mukulu oyo gy'omukulu omukulu gwe bayita Jamiru Mukulu ali mu mbuzi ekoga ewa eruzira. Bagitandika ogikwasaganya batandike n'okwasaganya ebintu byonna ebigenda maaso ebyokulumba polisi ne barakisi ng'ono mukulu Kiryowa ye mastermind wa plan zino zonna era ng'ategezezza abalamuzi. Ategeza kabineti n'ebitongole byonna bagezeeko nnyo okulaba butya bwe bagenda okutandika okusimbako empindi ku mabega basobole okufulemingako emisango olw'ensonga nti mu kuwabya gavumenti tokyalina kukwatira nsawo ye kennyini ng'eyita Attorney General eyasoma ennyo n'ayita n'ebakerere n'atuka gye yalaga wamuswazizza nkukosa abantu abamulumbye mu lukiiko nga nabo gisimufungize n'aswala n'aswaluka. Eno pulaani nno bagipulaaninga era ng'egenda genda maaso. Uliriza emboozi. Kasitota ndiko okuwulira. Abasajja abatambula ku TV. Omuli Frank Gashumba. Omuli muzuku. Omuli nomvubuka Ayike Ndusu. Omuli basajja Mivule. Wepo ne muzukulu ne mutabani wona Ayike Ndusu. Nga batandise okufumba ebibooziboozi ku TV ne radio station. Kubanga ssente baziba wadde dda. Betuyita ba NRM propagandist.
nga batandise okwogera ebikikinike n'amatankane nga mu mpale za Museveni nga bagamba nti insecurity mu Uganda ereteddwa akabinja akatayagala Uganda akakulembeddwa mu Kyagulanyi Ssentamu nga ne mundu na buli kimu ekibula byonna bikwasaganya ku kikulu ba Kyagulanyi Ssentamu n'akabinja ke. Eno diru n'ensimbi zabaweereddwa ogenda tandika okuli basajja mu batambula ku radio ne TV nga boogera ebigambo bino baina propagandalist nga bagezaako nnyo okufulemeza olwa Kyagulanyi Ssentamu ku bintu ebigenda maaso era bajja kuba babitandika obitambuza. So mukama wange olwa Kyagulanyi Ssentamu njagadde okutegeeza nga nda mugisimu fungize oberawe ya era preparing ba lawyers bo olw'ensonga nti anytime from now bagenda kusamoninga ogende ku CID ekibuli oba mu kkooti osobole okuba nti bakubuuza ebuuzo bakubuuza naye ngaali mabega wa kino kyonna ye mukulu atayiga naye ng'ataakuze oba yakonera mu judicial system omukulu Kiwanuka Kiryowa eyayita attorney general awolereza yoseri mu ngeri esoboka ate nga nfu. Mukulu Kiryowa Kiwanuka kankujjukize buli lw'olina ne sitaani ku ssowaani yemu sitaani kennyini tayagala muntu mulala ategeere nti walidde ekika ky'emmere gundi emmere agikulyako ate ne siyaani mwemuliridde n'agyonoona kati ye gwe musajja yatajajjaawo gw'okolera ate oyagala kutta omwana enzwalo ya Uganda alumirwa Uganda ng'ate ne siyaani bajja kutta kati yala kutegeeza mukulu soma ebyafaayo nga bwe wasoma amateeka otegeere nti ebintu byemukola bina byaki byakisiru ate si byakitegeevu ensi buli muntu alina okwogera ate tutegeere nti okwogera kukola ki kugenda kujja kwogerwa.